Yes, basone banyabo njagalo kubanga mbabu zako na kuruwa liru nti musibye mutya, jemuko la jigena jitya. Yes, Nabilah, Nebawe, Mr. Sempala, sako Baryamureeba, zezimu kunsonga, ezikutaka ti muwikieno nga tuwale kero jiko mekereza. O na kuruwa liru gena kubotu kubile simu, oyo gere kunsongezo. Ozirowo zako chinebi dala vinji nyo ebibadde omu wikenu. Na ye njagalo kujukiza gwe wena omusubuzi na omuntu sechinomu olinebi ya maguzibyo mugwange lya China. Na ye obuli dwenge lijebituka mu Uganda obuli ya otomanyi na ni mutufu. Njagalo kutegeza nti company eriye mu yoka mu Uganda erete ebyamaguzi etambuze ebyamaguzi okuva mu ggwanga lya China okutuuka mu Uganda. Buli kyamaguzi kyoyinza okulowoozaako basobola okikutambuliza okuva mu ggwanga lya China paka mu Uganda. GTC Air and Sea Cargo ye kampani yokka gy'osobola okweyambisa mu kadde kano kwennyini kubanga ebintu byoba bireeta mu bwangu ate ku miwendo emikakkamu obulungi egyesigika emyangu eri omunnayuganda yenna. N'olwekyo olunaku olwaliro bakubire kasimu yogera nabo ku WhatsApp oba genda ku offices zaabwe ku Room Street ku kizimbe Jafari Kibirige ekiri opposite ne Universal House okolera benteekateeka baleete ebyamaguzi ebyo mu ngeri esingira ddala okube nnungi. Ali ku simu olunaku olwaliro yogera naffe. Hello. Hello baba. Wanji sebo. Wevale kutuweleza muganda wange. Iwe. Ino na idobozi rio mbundu mukeri ya susu majiki omusoga wawu. Mpulida. Enzalwa yevu gembe wanukuigenge. Era omusada nambandala owa isa ifechava zinga wa usoga. Mkutege ila seba gambatia. Okusokera ilala. Mm. Ndikiriza nendeze mkwano gwange chari wange. Bade wange. Hey. Omudingu odongo keisi amazali wa makaramu. Yevale kuba wabufu nani zibuatyo. Omusada yende zabuli omu. Sagamba baba. Happy birthday odongo keisi. Okay. Tumia bulicho yenda kuiduka. Obulicho wetaga. Kumbiru yo. Hey. Na ulire Baryamureeba. Yes, sir. Ono professor. Yes, sir. Mwawola kukabola katedere keka. Na ya wabali na mwira. Ze namba ile nsaba. Mm. Professor ninza mpole yoku obuka ile nga bitanu buonka. Hey. Nongere kuku waka sente museko kodange dino. Wanji. Tati andija musasura mpola mpola. Mm. Ate chirunji change. Unze omukazi aidatu alira idara. Eh? Era wazira kabu unze tietaga bwana mpola kasente nibu watu alo omukazi. Hmm. Ave kuma nubana bila bata ini chevenda. Na ye muganda wange sekoko ya galubu kadevitano buwachi. Sekoko za bei ibwezi tiyo? Iwolo woza sekoko da chikumi. Eh? Simanya. Aye baba. Hmm. Eri nalino Baryamureeba litegeza ati Baryamureeba mukulira mukwe kigambo kulya azini Barya. Mm. Otegeza ati presenter. Mm. Video va tendi kulowoza choli kulowoza oli mukulowoza ati sebo eh Nabilah olowoza Barya tiyagaya. Okay, susu majiki omusajja webu gembe mumulide. Omusada wachaba zinga alikusimu omulalo nakulu halero. Endo woza siza fe yogera na fe. Hello. Presenter. Wanji nyavo. Nse mama Joan omulimi wa matoke nevi janja aluwa nezirobwe kufamu ya majanja. Yes, mama Joan, agamba atya lero. Honorable Nabilah. Mm. Okukubwa oluyi ku side emu. Mm. Nateekawo ne side endala. Mu Lungereza kye kiyitibwa biblical teaching. Okukubwa oluyi ku side emu noteekawo n'endala. Ekyo Yesu yakyogerako mu Bible. Era kyalagidde ddala nti Honorable Nabilah Sempala ayagala nnyo Katonda.
Neba nange. Nsaba abafumbo balekerawo okwekolako domestic violence. Domestic ki? Violence. Nze siwagira musajja yadde omukazi okola violence. Era nsaba parliament etekewo etteeka. Omuntu bw'akola violin ayambulwe engoye ayite ku Kampala Road oba mu katale ka Kiseka. Tumutunuleko nga bwe twewunaganya nti laba omusajja akoze domestic violin. Ate kijja kuba kya buswavu nnyo omusajja omukulu bakwambule oluvannyuma lw'okukola domestic violin oyite mu katale oba ku City Square. Kyokka nga tugenda okutunuulira nga tolina yadde animal husbandry etegerekeka. Wanji? Ab'obuyinza bwe banaakola ekyo, nze nsuubira abantu bajja kulekerawo okubeera n'obutabanguko mu maka. Naye ebyo nga bikyali awo. Teri ngeri bba wa Nabilah yasobola kuwasaamu Butricious Daisy. Amunkubiremu empi ku bitama ebyo. Ku side A ne side B, to and fro. Ekikazi ekyo kiddemu amagezi. Genda maaso nyabo. Baryamureeba musajja mugezi. Musajja mugezi nnyo. Era namwagadde. Okay. Yatadde sente waalaba. Ndowooza tebaava bamutuma Baryamureeba. Jjukira ayambala ne gaalubindi. Alabika alaba wala nnyo. Alina kye yalabye mu Nabilah. Okay. Nawulidde nti Kenya yaganye okuyingiza ebyamaguzi bya Uganda mu ggwanga lyayo. Baasoose ne bagaana amagi, ne bagaana n'amata, sukaali. N'ebirala bikyo. Ndowooza ekyo kye baakoze ekigenda kuleeta psychological allergy. Kyeki ekyo? Kigenda tukyankalanya. Kubanga nze kati ndi mulimi. Nnima ebijanjaalo, nnunda. Kituufu. Kakati bwe babagaanya ebintu byaffe okuyingira mu ggwanga lyabwe. Balinga abagamba ebintu tubyeriire. So malicious. Ssebo nzikiriza ntumire ku basajja abalina amateeka ku nva mu maka gaabwe. Ei, bakyaliyo. Nga gwe buli lw'okula enkoko, olina ebifi bye weesooka edda. Ekisambi kikyo, nkoko nkulu yiyo. Kwe gamba nga gwe biyengeyenge bikujjula ku maaso. Singa tebakuwa kitundu kya nkoko ky'oyagala, naddala nga waliwo abagenyi. Kwe gamba waka baakutuuma n'erinnya, nannyini bisambi. Ate nze nsaba abakazi mukimanye, waayagalidde atya ebisambi awaka, tolowooza nti wabweru tabitunulako. Hey, mbamanyi. Ate ka mbuuze ne kubajja baffe abeeyerusa, omulungi we okutusinga. Naye mukama n'awulira essaala zaffe. Atya. Mu kifo ky'ebizigo ebyerusa, ne bakuwa ebizigo ebigaba levo. Gwe yagenda okweruka, kati omuntu bw'akusanga mu kkubo, adduka emisinde, alowooza olingo. Ojjudde amabala, olingo omuzannyo gwa draft. Hello. Yes, abe zirobwe, oluguudo olwo Nagayaza Road, abe ebitundu ebyo Luweero, tubalamusizaako. Hey, ali ku simu, yogera naffe ku bigenda mu maaso. Hello. Hello. Wanji sebo. Profesa. Ha, nsonyiwa taata. Omanyi, obwongo bwange, bubadde ulowooza Profesa. Baryamureeba nebye yakolera Nabilah. Nsonyiwa taata, onsaasire. Mukama akuwe omukisa otuuke ku Easter. Onyumirwe obulamu. Nze Kiwulenge Piriton, omuvuzi wa takisi wale Nansana ku Yesu amala. Yes, sir. Sebo mbuuza. Era bibuuzo. Singa mpangisa looji. Muko omusajja gwe mbadde ngenda okugikozesa naye n'atalabikako. Nzikirizibwa okugenda ewa bbaawe
nanziriza sente zange. Thank you.